Toza nkomyako wali. Sina je nkulaza nkoma wano. Koma wano. Shiba. Nayo nyimidde. Yanga nondabako. Naye ndabise ntya. Olabise bulungi. Bulungi. Kyobo olina omumanya. Sigambye bugambi naye olabise bulungi. Gwe kyobo olina. Era gwe kateeka bulungi gwe nkumanyi. Era naawe. Naye kaka pale bachamanja. Bamanja. Kyogamba wajjayo kabbanja. Naye Brian ebintu. Nze mbadde mbanyi nti akapya. Okitegera butegeezi nti neewoze. Ati oba tongambye naye bakubanja sente mmeka? Si nnyingi, emitwalo 3. Emitwalo 3 gyokka. Nja kuwa kuba binasigaliza okukolera. Gwe si wagwe nawa. Era. Oli ali kubyawe. Naye Shiba, Mike muwulidde ku simu nga munyiivu tanyiiga. Naawe okyeraliikirira kwaka akasiru. Nako kakyakweralikiza gwe kandekere nkasobola. Gwe kyoba olina omumanya. Ndinga eyakateeka mu cupa ya Chutex. Kagenda kudda wano nga keetonda. Oyo anyiiga bwe bimugwako n'akomawo. Nze takyonneeraliikiriza. Ekyogamba ogenda muzza. Gwe kyoba olina omumanya n'essaawa zino kyoba olina omumanya. Kyayika kali mu kkubo kajja. Awa omufunza. Kali akasajja kantegeera era kagenda kujja kwetonda. Naye nze toteekako. Ate nga nkwagaza kinaawe. Gonjagala mu bituufu. Era. Kyekyo. Tekaddamu nakweraliikiriza yadde. Otirayo kyenagambye. Zanagambye ajja kukusonyiwa. Maki tuba tukola. Sooka ogende eddalumu oleeta ebyokulya. Mba njagala ogende tufunyeko eddalumu kuba ne ssente zayanja ode kirungi tuzifunye. Kyekyobwedda kyenkugamba nti weetonde lwakuba nti obwedda gw'olemye. Kitegeera. Naye kye tuba tukola sooka okwate zino. Zaaki? Tufuneko kye tulya. Ndowooza kyekyo. Iyi sooka olindeko. Si kyekyo. Nze togenda kumpako omutemwa gwange. Ate mutemwa ki? Banaye Steve, leka ensonga zino tuzikwate bulungi. Steve, saagala weerabire nti neewoza airtime ku simu yange era nze yalemeddeko tugende. Weetonde akusonyiwe. Kakyogamba amanyi gange gagenda fiiraawo busoleme kumpaayo ku ssente. Diana, lwaki tuweebi? Gwe totunuulira nsonga. Tulina langi oda tulimu emyezi 2 kumpi kati myezi 3 tulina omusasula. Kati oyagala tukwata akasente akatono ko tufunye otandike kagabana tukoonoone bwonoonyi. Steve, nze amaanyi gentaddemu mangi ogende ewapa tusholabye we tutuusewo omukyala nkambuwalidde. Lwakuba ne mmukakkanya. Kati olina okumpaako omutemwa gwange. Kati kambuzeemu ekibuuzo. Tugenda kukola tuti. Sente ngenda kuba nkuwangako mpolampola. Nze kanzisigaze kuba nze ateesemu nange amaanyi agagenda neneetonda. Tetugenda kulyako mpolampola nze mpaako ezange ezisigalawo tunaaziwa Land Road. Anti Land Road ziba tezigenda kumala kyengezaako okutegeeza naawe. Kati omanyi Steve kye tuba tukola sooka ompe ku simu yange. Kyabodo bwedda kiri kinkubira kati kangende ndaba ekyo osanga kyo kinampa ku ssente. Diana, saagala otandike ebintu ebyo. Tujje musitekeza wa boda. Ate oba gw'oganye okumpa ssente patusha kuwadde ssente nga mmanyi kuliko n'ezange kuba nzitampadde. Kitegeeza nti ogende wa boda naawe ebyo sibyagala naawe. Kati oba toyagala ngende empaako ezange. Nakuweeko jako emitwalo 2. 2? Twesitekeza wa boda naawe. Steve kiki otegeeza mbuzi jako emitwalo 2? Sente ntono naawe oziraba lyako entono nyama. Steve kwata ssente zo wemba sizitwala zonna. Tompeera ddala kangende ndaba wa boda osanga nampa ssente ezisinga ne kwezi obungi. Oba tali wa boda saakuwa mitwalo 2 naawe taliyo. Era wanteze n'ogenda n'atakusanga gwakubiri kuba tulina omugyamu akasente. Kituufu. Naye ojja kumpaayo ku kasente. Naye Brian walookingira mu kigambo kasente. Kasente kafuka buli lwojja gyendi kwegamba wava mu musali abasajja wadda musali abakazi kyetegeeza okula bukozi. Ekyo kikola. Buli lwonsanga. Ati nawe oba okimanyerera byenkwatakwatamu nawe nga wobimanyi. Anyway. Ate we si wagwe naawe. Kankuwe munnange. Ayinza ogenda eyo n'onjogerako girlfriend wange yekyanze. Nze nakumanyiza eby'okuwa ssente ate nkola ki? Era kituufu. Kankwatayo zino ssente naye gwe kyoba olina omumanya. Annaye bino bye nasigaliza okukukolera. Onogaana kusiima. Naye gwe. Kwatayo egy'esatu gijjira gikolera kyamaanyi. Naye era tezimala.
gwe kyoba olina omanya ne zino yeewoze newola akubye essimu okumuwola essente nange anti ogambye akomawo Kafumbe ne ku ssimu beewolerako aina kwewolera ate ne ku ssimu era azikuwe ate nakyo kituufu yakumperereza yeewoleka akaka kamujjemu n'ogenda okudda nga weeziri nnyingi ontegeera naawe ntaweeraliikirira naye kyoba olina omanya gira ogende akasajja kayinza okukomawo wa ndowooza kaŋŋende ate nga tulina okukayiira naye ŋŋenze omutima guli edo kale bebi bayi kale naye oli simaati nnyo kyana ky'omusajja kyakula bannaye ne kiwola nze oli owa boda kennamulabye alabika eyo boda agitambulirako na butambulizi nga tavuga boda ogenda kutumira Lubyanza wano olowooza tavuga boda oyo Lubyanza Steve oli omusajja nze namulabye yandimpadde ku ssente ezisinga togenda sinkana wa boda sebo tongatikana ba boda manyi kikwata jjako emitwalo 3 oleete emitwalo 2 wano balance Steve nkugambye wemba sizitwala zonna tompa ssente zo kkiriza nzitwale zonna nneme kisinkana wa boda ayinza okumpa Y5 nga gw'oli mukumpa emitwalo 2 eka naawe teri wa boda asobola kuwa ssente naawe zisuka zino emitwalo 5 naawe emitwalo 3 zigenda kunnyamba ki tokisusa nnyo naawe kale tubireke naye teri wa boda era asobola kuwa emitwalo 5 piki yo kale kajja avuga era kalera ya 5 kati okkiriza nzitwale naye teri kugenda kula wa boda mu blocking neyanziza enamba yengenda gijjamu bulijjo anti ogiblokinga nogiblokinga kale ezo zenzirize kati no oguleko ebyokulya ebirungi oba tulye kibumba tulye enkoko kuziriwa kwezo zine 3 zompadde kwezo oyina 5 zine 5 ezanga ate zompadde zoyagala tulyeko ebibumba Steve ekyo tekigenda kukola ate ngwale sente era ntuule ku zino zetulina eza Land Road era kwetuba tugula ebyokulya zino maanyi gange kale nemanyi gwe naye owandabye wali kye nakikoze oyogera ku nsonga za Patricia nabadde nvudde wamunyize pesa kinabasanze muri basanyufu omanyi abakazi abalina ku ssente bwe baanawo beetonde baba bagaba bugabi ssente bwe batyo bwe beetonda akwakozesa akitegeera kati Patricia naye yadde yeetonda tuva atuwadde zino ssente naye olala Steve wobanga okwana obuwala weebereremu kubanga omukyalo oyo abadde munyiivu kituufu toyinza kutanyiga ng'omuntu wakuba nti naawe gwe ne gw'onyigira omulawo era oba olina omusonyiwa kale kangende ndeeta ebyokulya ogira okugulawo nga wootegeka ebindi gwe naye kibumba zine 3 zompadde zembangulako ekibumba ngenda gula bukomando n'obutanansi olina ekizike naye era oli ekikomando ekizike kyange naye tosigano wa boda Akasatiro Basatira